Ate mwetu ye oluvanyuma olw'omukulu Muhoozi okuddamu okulumba eggwanga erya Kenya n'alirabulanga bwagenda oddiwamba ate mwetu kyaddaaki avuddeyo n'atabukira kitaawe Geno Yoweri Tibwabura Museveni n'amugamba alekeraawo ebyomulabula n'omuwoninga ku nsonga z'abayogeddeko naddala ku mukutu gwe ogwa Twitter n'agamba waba ayagala amugobe. PROJOURN Media Live Update Z Sheikh Mukisa atemwa tuwali okubanga akuwa ensonga zona eziba ziganye nga kuyamba muko. Mwetanire musindikire ka message ujia kuba atemwa tuoterera bulungi nyo. Na inga iye Muhoozi mbwati wakoze ache yongede okufuke ensonga mugwanga area Uganda atera mu government ya kitaawe tachagala mugambako ate wokole ensobino mugambako. Ye yayanukudde kitaawe nti waba asobola amugobe ate ku kifo kyaliko oba essaawa zino kyakyalina. PROJOURN Media likinga, commentinga era subscribinga kankulekere obujulizi okuva ew'omukulu Haji Mukisa Karim. Basebo ne banyabo abampuliriza balamusiza nnyo ejumuli amanya bamta kirabo tiana nga nsinzidde wano mu Uganda okwogerako nammwe. Ndi mukyala abadde ku kyeyo e Saudi nga nkola, naleka omwami wange mu Uganda ne muleka mu maka akuma abaana ebyo nkole. E Saudi si byangu bintu byakupatikana kubonaabona, abakyala abakola e Saudi muba mukitegeera era embeera gye tuyitamu e Saudi mugimanyi. Si byangu kuba kwewaayo, nakolanga ssente zonna nga nziweereza omwami. Kye yakola n'awasa omukyala n'amuteeka mu maka gange, ne baŋŋamba era ne mukimanya. Ne nkubira ku mukwano gwange ne mugamba, mukwano embeera gye mpitamu yeeno, omwami ssente nzimuwa mu kubonaabona naye omukyala gw'aziteekamu. N'aŋŋamba nti kirabo engeri enyinza okuyamba ngenda kusindika ewa Sheikh Mukisa Karim akuyambe. Nampa ennamba ye ne mukubira nga ndi Saudi. Ne nakubira seeka ne munyinyola ennaku gye mpitamu e Saudi ne bye mpitamu ewaka, n'aŋŋamba agenda kunnyamba. Seeka yannombera edduwa nga ndi Saudi, n'aŋŋamba buli kimu kijja kutegeera. Tubaako engeri gye twakwatagana abakyala abapambanyi, mubimanyi bw'onoonya okubeera obulungi. Buli kimu oba olina okuteekamu ofune ekirungi, kuba mulaba nti n'abasumba basaba ensigo okubeera obulungi. Kati oba olina okuteekamu, seeka yaŋŋamba nti Christine ŋŋenda kuyamba kirabo otegeere. Ne mugamba nti seeka kola kyonna omukyalo yave mu maka gange, kuba mbonaabona ssente gye nkola yonna eri mu Uganda. Ebyenkulaakulana byonna ebiri mu Uganda ssente zange, n'aŋŋamba buli kimu kigenda kuteekera. Seeka yannombera edduwa ne muwa amannya g'omwami wange, ne muwa amannya g'omukyala, ne muwa amannya g'abaana bange, ne mugamba kye njagala njagala luwonko wakati w'omwami wange n'omukyala oyo luveewo, wabeerewo oluwonko bateŋŋane okutabaawo wadde empuliziganya. Seeka n'aŋŋamba ŋŋenda kukikola. Seeka n'ansabira edduwa, omukyala n'agenda final, n'agenza okukomawo mu Uganda nga buli kimu kiri fine. Era abakyala bannaye kati ndi mu maka gange, tudde ntende n'amwami wange era kati tuli kimu. Nzikiriza nti bwenzira ye Saudi teri kigenda kuddamu kubaawo, kuba love gy'alina gyendi n'ebyakoze mu ssente ezizo oluvannyuma ng'omukyala agenze binsanyusizza. Twalina ennyumba emu nga we tubeera nga ŋŋenda saawa zino, kati tuli mu nnyumba ssatu. Yayongerako omuzigo, waliwo n'owe gwemugenda okulaba tegunnaggwa. Sanze waka wali bulungi, tetwali bulungi. Kale seeka Mukisa nkwebaza, weebalinye omukwano, weebalire ddala. N'abo abakaabira bambi bayambe nga nze, bangi abayire Saudi, bangi abali mu nsi endala ne Uganda gye bali, bababbye babafeze. Naye nkwebaza seeka Mukisa kuba okoze ekintu nga siri mu Uganda ne nkomayo ebyange byonna ne binzibira. Weebale nnyo, weebalire ddala mukwano.